Kale, mbalamsi zako, kusubira muli bulungi. Okugamba ki mwe naje musinzira. Wala mvubuka ono mubujukira alabikirako mutambi bwa Facebook wao. Bamuita Reagan Senkosi. Omvubuka ono yalaba polisi ngawoza my phone mubujukira gayo. Yatabukao muzawe telefone ifana so different number tera yoko. Omvubuka ono bambi vulise polisi yamukutte. Ekyamukwasiza yasse agambi okubanga yasse mukazi we. Abadde amanyikiddwa nga Nora Gabeya myaka 22 bano babadde abeera mitundu yonna ku mukyali wa jalasadize gye bali bawangaalira ono agambibwa okuba nga omuwala ono yamutta ku lunaku olw'omukaaga beggalira mu nnyumba n'atumbula leediyo n'amunyiga bw'amala omunyiga n'aleka leediyo ng'ereekaana n'atambula n'agenda alonse abantumutimunda mulimu omuntu okusobola okubatuuza abaddewo. Abatuuze ne bakyekengeramu nga balaba bwe badde babira waliwo akaduuka tekabeerangako nga sikagule bati beewunyiza akaduuka okumaona ku lulama nga tekoze ki tekaguddwawo oba okitegeera ne basalawo bayite poliisi eyamenye poliisi bwemala okumenya n'ekirwalayizinga nti mu butuufu wano waliwo ekikyamu era omulamu bagusanze okuzingiddwa mu masuuka. Loodi ono ye yali yabombye dda ne poliisi n'ekwata ennamba enegeza okuba nga etrace egitrackinga nga bagenda balondoola bifo byagenda ayitamu okusinziira ku mikutu ku mirongooti gy'enjalo egyagenze gisoma layini ye. Ono no bw'atuuka mu bintu byekamu ekyomu n'agezaako kubaako akayumba mu yeesolosozza gye baamukwatidde nga balowooza nti mubbi ayina gwe yayingiridde omu ku bakyala ab'okitundu ky'omukama ekyomu omukyala abbenduulu nti bannanga omubbi wuno ogenda okumaliza nga abantu bafudde mu bwangu batayiza omuvubuka ono Reagan Senkosi gwe bayita mayifooni ogenda okubaza nga omuggo oguvuze bakibooko zitize nnyini paka bwe yeyogeddeko lagane temunzita siri mubbi wabula mbadde neekweka poliisi gwa poliisi enjiga bubi nnyo nasse mukazi wange mu bitundu bye namugonge olw'okwata bolegadiga maze okusaasana buwamu nti omuvubuka ono ng'ensi yamutegedde abantu abadde bakibooko ne bamwetegeeza bulungi okurealizinga nga yeye ku oli kino ne bayita poliisi nejja nemukwata era bwe batandika bamwongerayo ku kira police station gye batandikidde okuba nga omuzisa ajja kuba nga agenda nesika n'omulamuzi annyonnyole kiki ekyamuviirako okutta mukazi we. Bino tubikola tubabuulira because mwongere okuba nga mwetegereza abantu embeera nabo. Ennaku zino ensi yatabuka bw'olaba omuntu gw'olina ababbaawo oba mukazi wo yekyangakyangamu yitamu tolinda kirala kubanga ojja kuddawo olinde oloze mu embeera eneeterera omusajja akeetikira kutemeteme oba omukazi akufumita akambe akuleke ng'oli mufu. So ennaku zino abantu bali so depressed abantu bali stressed abantu bakoowu abantu balina ebizibu bw'olaba omuntu weyegiraagira sooka omugaye kangendeeko wa mama mbereke gendako ewa muwumulemu kubanga bati bamukupimaako bw'olaba omukazi yeegiraagira mbu atisikamuko ogenda obeere n'emikono gyo gy'obeera owangaalireko eyo wanabayitereza omunda otherwise omuntu ajja kuva mu mbeera omwesibeko ogenda okumaliza nga omusajja akutuggiza ekyambe obanga omukazi akusazeeko byakusazeeko osigale ng'oli awo olipoti ogofudde oba okitegera. So kati abantu bano mubeegendereze kuba kati ono zero cases zetuwulira they are close people ab'omunda babeera abantu mwami na mukyala boyfriend girlfriend be bantu bowulira batingana everyday oba okitegeera ogenda osuula nga bizibu bya nsimbi ennaku zino akwaliso depressed ebintu ebitambula bulungi ng'ebo ali bakirowooza. So wonna w'oli laali kamuno wabeera alati mu nsi yonna mw'owangana olaba muno yeegiraagira mu bono covid yatabula abantu emitwe omuntu akunyigira okumbi akufumbira amazzi esepiti eri wali ekulinze newe bakanaga kuyira ekiro oba okitegeera. So bw'olaba omuntu agizegizemu mwakuli mu nnyindo tosula yitamu n'omusanga enkeera oba okitegeera because ebintu si byangu otherwise ojja kwesiba ku musajja oba ku mukazi bakeberera kubika beba nakubika kinga tukuziika olwo nga lugu nga tudda te kukiddako oba okitegeera. So abantu era kuzino batabufu ba mitwe embeera si nnungi because ebyobufuna tebitambula bulungi abantu balina mirimu abantu bagobera ku businesses abakola katono buli omwali waali walabira omwezi n'enjuba oba okitegeera buli omwali ali mu kwenywereza ku mbeera gy'akola ki gy'alimu abantu balowooza birala nnyo bw'olaba omuntu ali awapapala owa isikamu atonodde oluvannyuma ono iyo obulamu kukola ki obuddako oleme kubeera victim nga bano bannoola ababakuba kale omwana muto myaka 22 uyo yafudde onoonyeza ekintu ekyamuze sometimes nga zabadde stress zamusajja nga tewali nnyo nsonga eri awo gyawa wabula nga yabadde anyiza omukazi n'amugambako n'amuwa kibookoze n'amuteeka wali kale byebyo